abatawuliriza awamu n'abatulaba twanjagala okutwala omukisa guno okubaanirizaako mu Mukama waffe Yesu Kristo era yeebazibwe akyatuwadde obulamu agulumizibwe atenderezebwe aweebwe ekitiibwa. Nze muweereza wammwe omusumba Kulumba Godfrey okubatuusaako obubaka obuva ku ntebe ey'okusaasira era nga bugendereddwamu okututeekateeka olw'obwakabaka bwa Mukama waffe Yesu Kristo obugenda okujja. Bwagenda okukomawo omulundi ogwokubiri nga ku mulundi guno tajja kutufiirira wabula ng'akomawo ng'azze okutujja mu nsi eno ejjudde okubonaabona era ng'agenda kujja nga kabaka, agenda kujja nga konkwala, omuwanguzi, omulwanyi namige, akube omulabe sitaani ekikonde ekisembayo. Muganda wange mwannyinaze, njagala kujjukiza nti omutwe ogwa gospel raleeno gugamba nti ne leero Katonda akyakulinzeeko. Wano ku Prime Radio ku kasozi ekireka, njagala okwebaza mwe mwenna abateze era abawuliriza Prime Radio 91.9. N'olwekyo nja kukusaba tegeeza ku mulirwanaawo ku mukwano gwo muwezeze ka message mukubire nti obubaka butandise nga bwera njagala okwebaza mikwano gyaffe ennyo eri Prime Radio abakatikamu SDA Senior Secondary Schools be batadde ensimbi mu bubaka buno, nange ne bandabirira ne bandeeta ku mpewo za rediyo eno, be bataddemu ensimbi okulaba ng'obubaka eyo gy'oli bukutuukako. Njagala okwebaza omukadde Dayopo ng'ono nno ye mukulembeze w'essomero eryo ku main campus ew'obulenzi. Ate era ssebo twagala okwebaza antumye mbategeeze nti katikamu SDA Senior Secondary School omwaka ogwedde yazaala omwana gwe bayita katikamu SDA Senior Secondary School Nakaseke campus. Ate nga ne ku guno basabukuludde omwana omupya ayitibwa katikamu SDA Secondary School Kakooge campus. N'olwekyo olw'okuba nabo batukoze bulungi okulaba nga batutuusaako obubaka buno obwekisa obutuzaamu essuubi, naffe tubakole bulungi nga tubawa abaana, kubanga essomero lyabwe gazi ate ddene ne kampasi zonna ze njogeddeko. N'olwekyo bawandiisa abaana ab'ekisulo ku kampasi zonna, ab'ekisulo ate n'abadde, ate mu O ne mu A level, ate nga basomesa sciences ne arts. Balina laboratories ez'omulembe, balina eya chemistry yokka, eya physics yokka, eya biology yokka, eya agriculture yokka. Bino nno njogera bye nnalabako n'amaaso gange. Ate neya FN food and nutrition. Ate nga ne mu new curriculum bakyakutte omumuli, kubanga abaana kati abali mu senior 1, abali mu senior 2 n'abagenze mu senior 3 abo bali mu new curriculum. Kitegeeza nti ebyemikono nabyo babikutte kannabwala. Balina workshop abaana gye bayigira okwokya ebyuma kye bayita welding. Ate balina farm okuli ente, embuzi awamu n'enkoko. Ebyo byonna abaana babiyiga. Ate n'okulima kuno okwa bulijjo, si ku large scale, naye okulima bayigira kutono. Kati omwana bw'aliba akuze ye n'agaziwa. Ekirala kye ndabayo kye bakola mu byemikono, bayigiriza abaana okutunga engatto
eza leather n'ensawo ate n'okutunga nga bakozesa ebyalaani kwe kutunga engoye era uniforms zaabwe be bazeetungira abaana bennyini si buli mwana nti yeetungira eyiye kubanga ate eri abaana bali mu section ey'okutunga kizibu obikwataganya byonna n'oba nga oli mu kutunga oli mu kulima oli mu welding wabula abaana balondako ndowooza ebintu nga bibiri new curriculum bwetyo bwegamba ate bayina ne bayigiriza n'ebya saluuni oba byebyokwewunda saluuni ebyabakyala ate n'ebyabaami n'olwekyo balina saloons nnungi ey'abakyala n'ey'abaami abaana mwe bayigira okukola ku nviiri ez'abakyala ate n'okusala enviiri ez'abaami ebyo byonna obisanga katikamu main campus ate awamu ne matabi gaabwe bassebo ne bannyabo bantumye mbategeeza nti okuwandiisa abaana mu kampasi zaabwe zonna kugenda mu maaso era munzikirize nga baneko nammwe enamba si ya head teacher yekka kambawe ya deputy in charge of academics oyo akwataganya ebya ensomo omukubireko ku ssimu akubuulire kiki weetaaga omwana wo okusomera mu ssomero ly'ekatikamu SDA secondary school ng'ono si mulala ye omukadde Luwemba Edi ye deputy avunaanyizibwa ku by'ensoma osobola omusanga ku ssimu eno wammanga eya 0773 oba 0773 333 munana kanjiddemu 0773 333 munana eyo nno eri ne ku WhatsApp ne ku Facebook ne ku Twitter wonna omusangawo gwe mukubire bukubizi omugambe nti njagala kuleeta mwana wange mu senior 2 mu senior 3 mu senior 6 baŋŋambye nabyo ebifo mu ebiri no mu senior 6 ne mu senior 4 mukubireko olabe ate nga baŋŋambye nti balina n'ekyenjawulo nti ebibuuzo ebya P7 tebinnadda so n'abaatuula senior 4 ebibuuzo tebinnadda kaakati gwe okukwata ekifo mu ssomero ly'ekatikamu oyina kusaba kati ng'ebibuuzo tebinnadda bigenda okudda ng'ekifo kyo wakikwata gwe awulira nga wandyagadde omwana wo okusomera mu katikamu SDA SS n'olwekyo kola ekyo omukubira essimu eri n'abawadde ya Airtel ya MTN naye ne ku Airtel naye agimpeereza yino eri 0704 yessimu ya mukadde Luwemba Edi akwataganya ebyemisomo deputy in charge of academics era yawandiisa abaana abapya 0704 076 697 kanjiddemu omulundi gumu 0704 076 ne 697 oyo bw'omukubirako ajja kukwatira ekifo akubulire n'ebyetaago fiizi n'ebira byeweetaaga kyemmanyi nti fiizi zo bakyajinga lumu teweetikka nkumbi bwambe njeyo tipi ebyo tobyetikka ekyo bakiŋŋambye naye okumanya ebisingako mukubire nyongera kubeebaza abakatikamu SDA senior secondary school olw'okuteeka ensimbi mu bubaka buno butuuke ku bantu mukama abawa omukisa bassebo ne bannyabo mu kiseera kino njagala tugende mu kitabo kyakubikkulirwa tugenda mu ssuula ey'okutaano nga tetunnatandika kusoma katwebaze katonda waffe omulungi ow'ekisa ekingi twagala okwebaza kubanga otukoze bulungi kubanga okyatulekedde obulamu bwe tuli mu nsi ey'ekibi ejjudde amaziga okukaaba n'okunyigirizibwa okutali kwa ngeri zimu ne tukwebaza nti omukono gwo ogw'ekisa gukyali naffe nga tuzze nno mu by'okuyiga bino mukama
tusaba Mwoyo Mutukuvu atulungamye ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Muganda wange mwannyinaze mu kitabo ekyakubikkulirwa essula ey'okutaano bw'otandika okusoma olunyiriri katandike ku lusooka lugamba bwe ruti nti ne ndaba mu mukono ogwa ddyo ogw'oyo eyali atudde ku ntebe omuzingo nga guwandiikiddwa munda ne kungulu nga gusibiddwa nnyo n'envumbo 7. Nsomamu eno Bayibuli enkyuseemu. Bayibuli olunyiriri luno olusooka etugambye nti Yokaana omuwandiisi w'ekitabo kino ekyakubikkulirwa yalaba nti waliwo yali atudde ku ntebe naye mu mukono gwe ogwa ddyo ng'akutte omuzingo ogwali guwandiikiddwa munda ne kungulu. Muganda wange mwannyinaze naye obunnabbi buno obutegeera ennyo okweyongera obutegeera obulungi mujja kunzikiriza nsomeko ne mu Luzungu amakulu gasobole okuvaamu obulungi ate kineetaagisa tuyinza n'okugendako eri mu origini text mu Lugriiki tulabe amakulu kye gaali gategeeza. Wano agamba bw'ati, the book of Revelation chapter 5 verse 1 agamba, and I saw in the right hand of him who sat on the throne a scroll written inside and on the back sealed with 7 seals. Kati muganda wange mwannyinaze enjawulo ndowooza ogirabye, njagadde okugjayo amakulu obulungi. Wano mu Bayibuli yaffe y'Oluganda agambye nti ne ndaba mu mukono ogwa ddyo ogw'oyo yali atudde ku ntebe. Kati ate mu Luzungu kivuddeyo bulungi nti Yokaana gwe yalaba akozesa n'ekigambo him with capital H nti oyo yali Katonda, kubanga small h ebeera kuffe abantu aba bulijjo, naye buli w'osoma n'osanga nga bataddewo h ennene capital H omanya nti oyo gwe balifaalingako Katonda oba Yesu Kristo. N'olwekyo Yokaana yalaba Katonda ng'atudde ku ntebe, naye mu Luzungu bagambye nti who sat on the throne. N'olwekyo yali tatudde ku ntebe eno eya bulijjo ordinary chair, no, yali atudde ku namulondo. N'olwekyo kati amakulu gavaayo bulungi. Yokaana mu lunywa olusooka olwakubikkulirwa essula y'okutaano agamba nti kati olw'okuba nsomyeko mu Luzungu nzikirizibwa okuparaphrasing, agamba nti ne ndaba Katonda ng'atudde ku namulondo mu mukono gwe ogwa ddyo nga mulimu omuzingo ogwali guwandiikiddwa munda ne kungulu. Muganda wange mwannyinaze, njagala nga mmaze okusoma olunyiriri olwo nkuweeko brief background eya essula eno ey'okutaano eya kitabo ekyakubikkulirwa. Essula eno ey'okutaano etulaga ebyo ebyali mu kifo ekisinga obutukuvu eky'omu ggulu mu throne room. Yokaana afuna omukisa ogulingiza oba ogwolesebwa okulaba ebyo ebyali bigenda mu maaso mu kifo eri wennyini Katonda watuula. Kyova olaba mu Bayibuli ey'Oluzungu etugambye nti yali atudde ku namulondo nga ne yali atudde ye Katonda. N'olwekyo olwo Yokaana bye yalaba era bye tugenda okuyiga olwaleero mu kyokuyiga kino byali mu ggulu, naye ate mu kifo ekisinga obutukuvu wali ku throne room Katonda wennyini wakola ki? Watuula. N'olwekyo obaka obwaleero njagala obutwale nga bukulu nnyo kubanga bwogerera ddala wali wennyini awali namulondo. Kyenjagala Bayibuli ate kyenjagala ekkanisa eya Seventh Adventist Church kubanga etendeka abaweereza baayo okunnyonnyola ebigambo bino. Wano tewaliiwo munnaddiini mulala sibanga ajerega, naye njagala nkubuulira ako kokka ako okasanga matendekero gokka agaba Seventh Day be bakayina ako okkannyonnyola ako. N'olwekyo oluvannyuma lw'ekyo nga tumaze okutegeera obubaka buno we buva, muganda wange mwannyinaze, kakati alutuli baddembe tugende maaso. Tulabye omuzingo, envumbo zino ze boogeddeko mu
omusanvu gwali gusibiddwako envumbo musanvu. Mu luzungu baziyita seals, ne mu Luganda twakigandawaza seals musanvu. Ekitegeeza gwali gusibiddwa nga gunywedde bulungi nga guliko envumbo oba seals musanvu. Mu lunya olwokubiri Bayibuli egamba bw'eti: Yokaana ono bw'amala okulaba nga Katonda atudde ku munnamulondo, mukono gwe ogwa ddyo mulimu omuzingo. Awulira bw'ati mu lunya olwokubiri Yokaana agenda maaso n'alaba bino nti ne ndaba malayika ow'amaanyi ng'abuuza mu ddoboozi eddene nti, ani asaanidde okubembula envumbo omusanvu n'okwanjuluza omuzingo? Yokaana aba akyetegereza Katonda nga Katonda atudde ku munnamulondo ye, naye nga mukono gwe ogwa ddyo awanise omuzingo. N'awulira eddoboozi erya malayika nga lyogerera waggulu nga lyamwanguka nga liyina ekibuuzo kye libuuza nti, ani asaanidde okwanjuluza omuzingo guno? Mu luzungu agamba, then I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the scroll and to lose its seals. Nti ani alina obuyinza, ani oyo asaanidde okujja mu maaso g'entebe ya Katonda n'amuggyako omuzingo Katonda gwe yali akutte, ng'ate alina obusobozi obumenya seals ezo, n'azingulula omuzingo n'asoma ebiri munda. Muganda wange mwannyinaze Bayibuli egenda mu maaso n'egamba mu lunyiriri olwokusatu nti ne watabaawo n'omu mu ggulu newankubadde ku nsi newankubadde wansi w'ensi eyayinza okwanjuluza omuzingo wadde okugutunulamu. Yes, okusinziira Yokaana bye yalaba, bwe wabaawo eddoboozi eryo lyali liyita nti bwe wabaawo omusajja oba omukazi oyo ateekwa kubanga asaanidde, si buli muntu nti yali asaanidde okujja. Oyo asaanidde ajje mu maaso ga Katonda, ajjewo omuzingo ogwo amenye seals ezo. Bw'amala ozimenya azingulule omuzingo asome ebiri munda. Bayibuli egambye nti ne watabaawo eyali asaanidde mu ggulu. Ebyo Yokaana gye yalaba gye byali, ne ku nsi kwennyini ffe kwe tuli, ate ne wansi w'ensi. Bayibuli egenda mu maaso mu lunyiriri olwokuna n'egamba nti, awo nze ne nkaaba nnyo amaziga, kubanga tewalabikawo eyasaanira okwanjuluza omuzingo newankubadde okugutunulamu. Ekibuuzo kiri bwe kiti: bwe wabaawo malayika yakoowoola waggulu ku nsi ne wansi w'ensi nti wabeewo omusajja oba omukazi ajja mu maaso ga Katonda amuggyeko omuzingo agwanjuluze, ne watabaawo n'omu, ate Yokaana yakaaba nti yakaaba nnyo amaziga kubanga tewaaliwo eyayinza okujja mu maaso ga Katonda okumuggyako omuzingo abembule seals ezo musanvu amanye ekiri munda. Ekibuuzo kiri nti lwaki Yokaana akaaba? Kiki ekyali mu muzingo ogwo? Era nga tewaliiwo muntu mu ggulu gye tumanyi eri Yesu, eri bamalayika Bawulyeri, eriyo Gabulyeri, lwaki wabula yajja mu maaso ga Mukama Katonda okumuggyako omuzingo? Omuzingo ogwo gwali guwandiikiddwako ki kungulu ne munda, to the extent nti abantu bagutya okujja okugwaŋŋanga waggulu ne ku nsi okuli abasajja ab'amaanyi. Ebiseera ebyo ebya Yokaana, Isirayiri yali efugibwa Abaloma, empura, twalina ba empura ab'amaanyi, empura Leero n'abalala, abasajja ab'amaanyi. Ebiseera ebyo lwaki tebalina busobozi? Ate nga ne wansi w'ensi tumanyi nti Sitaani alinayo ekibuga, obwakabaka bwe. Lwaki Sitaani n'amagye ge nabo nga tebasobola kujja mu maaso ga Katonda kwaŋŋanga muzingo ogwo? Mu kyokuyiga kino ky'olwaleero tuteekwa okuvaawo ne ansa kyekikaabya Yokaana, kyekyali mu muzingo ogwo.
Muganda wange mwannyinaze nga tetunnagenda maaso njagala nsooke nkunnyonnyole kubanga obunnabbi buno oba oliawo ne bayibuli yonna ewandiikibwa ng'esinziira ku buwangwa obw'Abayudaaya. N'olwekyo mu buwangwa bw'Abayudaaya omuntu bwe yalinga anaatera okufa olw'okuba ebiseera ebyo abantu tewaalingawo nnyo ndwadde nga kati zetulina z'amaanyi nnyo. Abantu baateranga nnyo okufa nga bakuze mu myaka nga bazeeyuse. N'olwekyo omuntu bwe yalinga anaatera okufa ng'akola eddaame lye. Era muganda wange mwannyinaze bwe yakolanga eddaame olw'okuba ebiseera ebyo baalinga tebalina bitabo, baalinga bawandiika ku maliba. Kyova olaba bwe yawandiikanga ku maliba oba ku bulago n'azinga, kyova olaba guyita omuzingo. Kyova olaba ate bayibuli eno eyakisonkole egamba ekitabo, naye byonna bye bimu kubanga ekitabo bakiwandiikamu ate ne wali ku maliba oba ku kalago bawandiikamu. N'olwekyo omuntu bwe yamalanga okuwandiika eddaame lye bulungi ebimukwatako erinnya lye, abaana baalina ebyobugagga by'alina baabanja n'abamubanja n'abiteeka munda mu kaliba oba mu kalago. Ku muleme guno oyinza okugamba kalinga kafaanana ng'omukeeka, n'azinga bulungi. Bw'amala okuzinga n'afuna siiruzi 7 n'asibako. Saaki that tewali amanya biri munda. Bwe yamalanga okusibako kungulu n'awandiikako erinnya lye. Bwe yawandiikako erinnya lye n'awandiikako n'ekikamwava ne ku kyalo gy'abeera buli kimu ne address. N'akwata eddaame eryo n'alitwala mu yeekaalu. Era mu yeekaalu waabeerangawo ekifo awaakuumibwanga amalaame ago. N'olwekyo omuntu oyo singa yamalanga n'ava mu bulamu bw'ensi, kino kyekyabeerangawo. Ekiseera eky'okukungubaga ne kiggwaako, kabona asinga obukulu yajjanga mu maaso ga yeekaalu ng'abantu bonna bazze bangi. Kati n'ajjayo eddaame limu na limu n'atuula ku ntebe awo mu maaso ga yeekaalu. Bwe yatuulanga ku ntebe mu mukono gwe ogwa ddyo ng'akuttemu omuzingo liyita eddaame, nkungulu n'asoma erinnya eririko. Katugeze nti bwe naabagezaako mwe mujja kutya okufa, katugeze nti Kulumba Godfrey ye mugenzi. N'akwata eddaame eryo n'agamba lino eddaame lya Kulumba Godfrey. Kaakati okusinza ku buwangwa bw'Abayudaaya, obusika bwasookanga ku bafamily members. Of course omwana omukulu mu baana abo wataabeerangawo ayinza kusika ne bugenda ku batoobo, bwe bwabulanga ne bufuluma ku ba distant relatives, bwe bwabulanga ne bugenda ku bamikwano n'abantu abalala ab'oku kyalo. Ati njagala owulize bulungi muganda wange mwannyinaze, tusobole okutambulira awamu. Kaakati bwe baalanganga nti lino eddaame lya Kulumba Godfrey, abantu b'oku kyalo bamanyanga nti Kulumba Godfrey we yafiira yali alina amabanja mangi. Banka ng'emutwala nga ne gundi amubanja, ng'ayina ebbanja mu kibiina bwe kiti, ng'ayina gundi. Kaakati nga bayinza obuteetantala muzingo ogwo ddaame lyo, nga okutunulako obutunuzi ne bamanya nti lino ddaame lya gundi, nga kibamala okumanya ebiri munda nga tekibeetaagisa kusumulula biri munda. N'olwekyo eddaame eryo ab'omunju balyetantalanga, n'ab'ebweru abamanyi nga balyetantala, n'ab'eŋŋanda nga balyetantala, kubanga eyeyamanga okujja mu maaso ga kabona eyeewangayo n'ajjamu omuzingo ogwo nga yagusumulula.
kati bwe wagusumululiranga awo ng'ensi yonna eraba ly'eddaame ng'osoma byonna ebirimu nti nze gundi abaana nina 6, abakyala nina bwe bati, nina ebibanja egindi, bano bemmanja era be wabanjanga nga bavaayo nga badda wali ebbali nga bateesa naawe omupya engeri gye bagenda okusasulamu, bano be bammanja. Sente bweziti nabo baalinga bazze nga bajjaawo nga mukola plan engeri gy'ogenda okubasasulamu. N'olwekyo waalingawo amalaama agamu ng'abantu bamanyi bulungi ebirimu nga batya nga tebeetaaga na kubisoma. Weewaawo agamu baaliyo nga bamanyi nti awo yafudde mugagga asinga kubanja bantu ng'ago ab'omu nju be basooka n'ogettanira ng'olwo mugenda muteesa nabo engeri gy'ogenda okubasasula. Naye kati we wava ekintu kino Yokaana kyalaba olw'okuba yali familiya ku kyo ng'akimanyi kikolebwa mu kalica yaabwe, akiraba ne mu ggulu. Muganda wange mwannyinaze, Yokaana omuzingo gwe yalaba kati osobola oddiyita eddaame. Naye kansooke nzeyo wali nti singa eddaame lino ki ekyabeerangawo singa baasomanga erinnya nti Kulumba Godfrey naye abantu ne batya nga batya omuzingo ogwo oba eddaame eryo ne watabaawo alinona mu bookika mu b'emikwano mu b'eŋŋanda zonna ki ekyabeerangawo, kubanga ebiseera ebyokungubaga byalinga biweddeko. Ate mujjukire mu Isirayiri abakyala baalinga tebakola, n'olwekyo famire eneebeerawo etya. Kino nno kyekyabeerangawo. Bwe waabulanga atwala eddaame eryo ng'ate ekiseera ekyokukungubaga kiweddeko, baalondangayo baabuuza ani asobola okugenda ne famire eno okutuusa siitingi eddako oba olulanga olunaddako oluvannyuma lw'omwezi gumu oba 2 oba emyezi 3 lwe banaddamu bayita abantu. Olwabangawo emizingo gye bazinguludde awo abantu ne bamanya nti kati gundi yasikidde, naye gye egyabo emitono egimu egyabulwa abagitutte baagizangayo mu sitoowa. Naye abantu abakyala abaana baalinanga okugenda ew'omuntu agenda okubalabirira okutuusa ku mulundi ogunaddako. Naye omuntu oyo bwe yabatwalanga ewuwe nga mubeera baddu be, ng'abakozesanga baddu, kubanga tabavunaanyizibwako si ye musika wammwe, yaabayamba buyambi. N'olwekyo ekisaawe kyaggwangako ng'abakomyawo ku yeekaalu olulanga olulala, era bwe lwabulanga ng'abazaayo bwe muba mubadde bakozi balungi, bw'oba okukyusaamu ate omulala n'abakola ki? N'abatwala. Kaakati wano we tugendera okuzuula kiki ekyakaabya Yokaana, era lino eddaame lyali lyani. Kati tutinge tuve ku muzingo tudde ku ddaame. Ekibuuzo kiri nti eddaame lyali lyani, era kubanga lyali liwandiikiddwako kungulu, era ki ekyali munda? Muntu oyo yalina mabanja genkana ki okubulwa asikirwa Yokaana atuuke n'okaaba amaziga bw'atyo? Muganda wange mwannyinaze, njagala nkutegeeza ebitabo binnyonnyola Bayibuli bitugamba nti omuzingo oba eddaame Katonda lye yali akutte mu mukono gwe ogwa ddyo ku Nnamulondawo, ng'abuuza ani ayinza okusikira omuntu eyali nnyini ddaame eryo. Eddaame eryo yali planet Earth. Yali planet Earth, era kungulu kwali kuwandiikiddwako nti planet Earth. Katonda malayika nga Katonda akutte nga ensi eno agiramuza, ani ayinza okugitwala agirabirire n'abantu abagirimu? Bayibuli egambye nti ne wabulwa mu ggulu ne ku nsi ne wansi w'ensi eyasobola okwetantala eddaame eryo. Ekibuuzo kiri nti kiki ekyali mu ddaame eryo? Okulaba ng'abantu abali mu ggulu, bamalayika abali mu ggulu balitya, mwana wattu ne ku nsi abaliko batya, abaagala ebyenfuna ng'ettabbu, weewuunyi ne Sitaani ng'alitya.
njagala ogende nange ebyali munda mu ddaame bye bino nga teweetaaga na bizingulula. Ensi eggulu lyonna lyali limanyi bulungi nti planet Earth mwe mwali omukazi n'omusajja abajeemera Katonda ne basalawo okuwulira Sitaani. N'olwekyo ekikolwa kya Adamu ne Kaawa okugaana okuwuliriza ebigambo bya Katonda, amateeka ga Katonda, ate nga ye yabatonda n'atonda n'ensi eyo mwe baali, bo ne basalawo okukuba Katonda omugongo ne beeronderawo okugoberera Sitaani. Kyali kizibu nnyo okufunayo malayika omu mu ggulu kaabe Gabulyeri gwe baatumanga ku nsi okugamba nti ye agenda kusikira ensi eno. Njagala mbabuulire ebikolwa ebyali ekirala ekyali mu ddaama eryo kye kino. Mukama waffe Yesu Kristo yajja okufiirira ensi eno. Bw'ajja okufiira ku nsi eno ne bamukomerera ku musaalaba. Abantu okukomerera omwana wa Katonda ku musaalaba, ng'ali ku musaalaba ne bamunywesa n'omwenge ne bamwambula n'engoye ng'eggulu liraba. Ne bambula Yesu Kristo omwana wa Katonda ng'azze kubafiirira, ne bamwegaana, ne bamukuba emiggo, ne bamuvuma, ne bamuwandulira amalusu, ne batakomaawo, ne bamuwanika ne ku musaalaba. Nga tewaliiwo ayinza kwetantala bantu bafaanaganako bwe batyo kubasikira. Njagala mbabuulire mwalimu ekikolwa ekirala ekyali bwe kiti. Lumu bamalayika, ffe abasomi ba Bayibuli tukimanyi bulungi nti bamalayika bwe basindikibwa Katonda okugenda ewa Lutti, bamukole ki? Bamulabule ave mu kibuga ekyo, kubanga Katonda yali agenda okukisaanyaawo. Abamalayika bwe bagenda ewa Lutti, abasomi ba Bayibuli obudde tebumala kusomayo, Bayibuli etugamba nti ne bagenda omukyalira ng'enkola y'Abayudaaya bwe yali. Lutti n'ateekateeka mu nju ye okwaniriza abagenyi n'okubasanyusa n'okubakabula. Ekiro bwe kituuka, abavubuka mu kibuga ekyo Lutti kye yali akulira, abavubuka ne bajja nga wa muzeeyi Lutti ne bamukonkona, ne bamugamba, muzeeyi Lutti, twalabye muno abasajja ng'ate balungi nnyo, tuzze tube entertaining. Lutti n'agamba, no, obwo si buvunaanyizibwa bwammwe, buvunaanyizibwa bwange, nze gwe baakyalidde. Ko abavuka ne bagamba, Bayibuli egamba nti twagala kwesanyusa nabo, twagala tubasanyuse, baagala bavuga lupanka. Lutti n'agamba, tekisoboka, bano bagenyi bange. Mujjukire Lutti yali tannamanya nti alina bamalayika. Era ebyaddirira bassebo, Lutti bw'alaba abasajja bano nga bamalirivu, Lutti n'awaayo bawalabe embeerera, kubanga mu buwanga bw'Abayudaaya omwana teyeefumbizanga, yeekuumanga. Njagala owulire ekikolwa kino. Lutti atuuka okuwaayo abaana be ab'obuwala, abavubuka bali, kubanga baali baabamusaba dda, naye olw'okuba tebaali Bayudaaya, Lutti n'abagaanira. Kati ku mulundi guno agamba, abange kambawe bawala bange, mwesanyuse nabo ekiro kyonna, ne muve ku basajja abali mu nju yange, abagenyi bange. Njagala nkubuulire, abavubuka bano ne bagamba, ssebo Lutti totubuzaabuza, ffe kye twagala tukimanyi, tetujjidde bawalabu, twagala basajja bannaffe tubavuga olupanka. Lutti n'akyewuunya. Lutti n'agamba tekisoboka, n'asindika oluggi ne yeesibirayo. Abavubuka bano ne basindika oluggi nga basinza Lutti amaanyi. Katonda agenda kulaba nga bagenda kulya bamalayika be ebisiyaga. Katonda kennyini naggala oluggi. Ekikolwa ekyo eky'abaana b'abantu okwagala okulya bamalayika ebisiyaga kyaleeta obuzibu. Bwe kireeta obuzibu, muganda wange mwannyinaze, ne kibeera mu likodi ezo, era ebyaddirira nga kiri omwo nga tewaliwo ayinza kwetantala planet Earth. Ekyo nno kyali kitegeeza, muganda wange mwannyinaze, nti planet Earth egenda kubeera mu mikono gya Sitaani olubeerera n'olubeerera, emirembe n'emirembe, ng'eri mu buwambe, eri mu buddu, abantu baamu nga bakaaba. Jjukira Yokaana ayolesebwa ng'ali ku kizinga Patmos abonaabona, kati n'amanya agenda kubeera mu kubonaabona okwo, ate yaleka banne eri ku lukalu nga nabo babatta babaliisa empologoma. Yokaana n'agamba ensi bweti bw'egenda okubeera ebuliddwako agisikira. Yokaana n'akaaba amaziga.
Muganda wange mwannyinaze, Yokaana bw'akaaba amaziga amangi mu lunyiriri olwokutaano, Bayibuli egamba nti aw'omu ku bakadde n'agamba nti tokaaba, laba empologoma ey'omu kika ekya Yuda, ekikolo kya Dawudi eyawangula, y'ayinza okwanjuluza omuzingo n'okubembula envumbo zaagwo 7. Aleluya. Yokaana aba asobeddwa ng'alaba ensi erekeddwawo ttayo, ebuliddwako agisikira, ne Sitaani kennyini eyagireetera obuzibu agaanye ogisikira. Teriyo malayika n'omu, kubanga okusikira planet Earth kyali kitegeeza omuntu yenna avaayo n'akwata omuzingo ogwo ayina kufa. Tewaaliwo ayinza kuwaayo obulamu bwe olwa planet Earth. Naye Yesu Kristo, okusinza ku byawandiikibwa ebitukuvu, Yesu Kristo ye n'agamba nzuuno Katonda wange planet Earth gimpe ngifiirire ngisikire. Yesu Kristo n'awaayo obulamu bwe n'asikira planet Earth. Bafilipi essula ey'okubiri olunya olwokutaano agamba nti mmwe mubeemu okulowooza okwo okwali mu Yesu Kristo. Ye newankubadde nga yali mu kifaananyi ekya Katonda, teyeerowooza kwenkanankana na Katonda. Olw'omusanvu, naye yeggyako ekitiibwa bwe yatwala engeri y'omuddu n'azaalibwa ng'omuntu, era bwe yalabikira mu mutindo ogw'omuntu ne yeetowaza nga muwulize okutuusa okufa, era okufa okw'okumusalaba. Njagala nkule muganda wange mwannyinaze, Yesu Kristo yekka ye yawaayo obulamu bwe ku ensi eno, ye yeetowaza. Yesu Kristo yali mu ggulu ne yeetowaza n'afiirira ensi eno, tavangayo mulundi na gumu kwepima na Katonda. Takirowoozanga nako, kiri mufe abantu n'osanga omuntu nga yeeyita Katonda, aggyeewo ekitiibwa ekifo kya Katonda, ye yeeyise Katonda. Ekyo kikyamu nga tasobola na kufiirira nsi eno. Kyova olaba mu lunyiriri olw'omwenda mu Bafilipi bwe nsomye agamba nti era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna. Olw'ekkumi nti olw'erinnya lya Yesu buli vviivi limufukaamirire, eri abo abali mu ggulu n'abali ku nsi n'abali wansi w'ensi. Olw'okuba mu ggulu waabulayo afiirira planet Earth, ate nga mwe muli abantu Katonda be yatonda mu kifaananyi kye, Katonda n'agamba mu ggulu bonna bafukaamirire Yesu Kristo. Ne ku nsi olw'okuba kwabulako n'agamba ab'oku nsi mwenna mufukaamirire Yesu Kristo, tewaliwo mulala. N'agamba ne wansi w'ensi nti naawe Sitaani olina okufukaamirira Yesu Kristo, oba oyagala oba toyagala. Olw'ekkumi kyava agamba era buli lulimi lwatulenga Yesu Kristo ye Mukama waffe, Katonda kitaffe aweebwe ekitiibwa. Muganda wange mwannyinaze, siina mulala gwe nnyinza kulekera mu bubaka buno. Yesu Kristo yekka kye kuddamu kyaffe. Ye yawaayo obulamu bwe ku lwa planet Earth, ye yawaayo obulamu bwe ku lw'obulamu bwo ku lwange. Yekka gw'olina okufukaamirira omusinze. Leka kusinza kintu kirala kyonna okuleka Yesu Kristo, kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katwebaze Katonda omulungi w'ekisa ekingi, ogulumizibwe otendezebwe ow'ekitiibwa. Twagala okwebaza olw'ekirabo eky'omwana we Yesu Kristo. Bwe twali tuli mu buzibu nga tubuliddwa ayinza okutusikira, n'osindika omwana we Yesu Kristo, ate naye nakkiriza najja n'afa ffe tubeere abalamu. Kyandibadde kibi nga tuli mu nsi eno, nga tuli mu mikono gya Sitaani, ng'atubonyaabonya emirembe n'emirembe. Naye newankubadde kati tubonaabona, tuyina essuubi nti tujja kuva mu kubonaabona kuno tujje mu ggulu eyo gy'otuteekeddeteekedde ebifo. Tuwe amaanyi tuwangule ebikomo by'omulabe Sitaani ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.